Katutandike n'akatambi kano. Insaba nawe okaviewinge otuwe endowooza yo tujagala ng'eyita mu comment section. Teekamu erinnya lyo n'ekifo mw'owangalira. Nja kuba nkutumirako someday. Njagala oviewinga akatambi kanene bulungi nnyo. Okalayikinge osobola okukasheyalingako oba oyagala. Ensonga ezigenda mu maaso nange sizimanyi. Mpulire nga mmwe zansuseeko nga mmwe we zibasuseeko. Nasigadde kutangala butangazi, kutunula butunuzi, kuwaako ndowooza yange. Wabula sigamba nti olw'okuba mpadde endowooza yange nti nze mutuufu. Buli ndowooza ya muntu egenda kuba ntuufu kubanga gwe bw'oba okitegedde. Tugenda kubanga twogera ku Maliyumu gwe mumanyi obulungi. Micho Israel. Kati nno emboozi eriwo nti bano be bakulembera ebikwekweto by'okulya ebisiyaga mu kibuga kya Dubai. Era ng'abalenzi bavudde ne bamuwaako wiino, ne bamuwaako obukakafu, ne bamuvuma bubi nnyo ku bintu ebimu bye sitagenda kuddamu. Ngenda kubanga mbiyisa mu katambi gwe kennyini obere ng'obyewulirirako. Akatambi tugenda kubanga tukateeka waawo. Wabula ate okusubscribinga kiba kirungi nnyo. Okukwata kadde akali waggulu kye kisinga amakulu nti buli vidiyo gye tuteekayo naawe egenda kubanga ekutuukako. Nze akuweereza yenze Sheila Adita. Teweerabira kubanga osubscribinga, likinga, commentinga. Teweerabira linnya lyo ng'okomentinga n'ekifo mw'osinzidde okubanga okomentinga. Katugendeko mu katambi. Naye nga sinnaba kateekawo njagala nkujjukize nti komenti yo enkulu nnyo. Okusubscribinga kirungi nnyo. Bw'okwata ku kadde kigenda kubanga nawe kikuyambako. Katugendeko mu kavidiyo yenze Sheila Adita. Micho ali ebisiyaga kino kiri ku gundi kiri ku likodi. Micho ali ebisiyaga. Yakulembera akabundo k'ebisiyaga e Dubai Micho. Micho ne Sefuko batambuza ebisiyago mu Dubai mwonna. Micho era n'ebyo byonna byaliko mu Micho yalya. Uno ne Ruth agambye alina bwino uyu. Micho abiriira ddala nawe olya yenna yeekozanga abakazi. Micho kimanyi n'omunyo gwagaziwa. Omunyo gwa Micho mugazi nnyo. Waliwo yakola live awo n'atulaga omunyo mugazi. Micho bangambye natidde oni yangambe Micho ali ebisiyaga n'entya n'empunga anko. Nengamba ono Micho gwe mmanyi ono. Ne Micho agwawa. Micho alagamba ebisiyaga abirya. N'obusolo bw'abakazi abulya kati mu byonna kikyayagala ennyo. Bisiyaga oba. Ekituufu alya bisiyaga. Kyo kyalya. Bino birabuzaabuza. Bino ebirala abuzaabuza. Alya ebisiyaga n'omunyo. Omunyo n'ebyemaaso abirya byonna. Keeko n'akatambi kenkuteeredde waawo. Njagala mmanye endowooza yo gw'olowooza ki katambi kaneeno. Abavubuka ebigambo bino bye boogera bituufu oba bamala googera. Akatambi ako ye gwe okawuliriza bulungi. Njogera ku Micho Israel, omwami w'abangi. Abakyala bamwagala okufa, bamuyaayaanira okufa, ayina following y'amaanyi, asanyusa nnyo abaana ab'obuwala era nga mukwano gw'abantu abangi. Nze nga Sheila Adita Micho simuyinaako buzibu. Mwagala nnyo, njagala nnyo ebintu byakola. Naye eŋŋambo ezitandise okubanga zimwogerako zigenda kubanga zimulekawa. Bannange nze nenne egenda kuba opinion yange nga we nakikoze okusooka. Tukyali mu lutalo olwamuna ne Derrick, ate kati nange abaana banvuma okufaako obufi tebampeeza. Buli gye ndaga banvuma, buli wendaga banvuma. Anti nze naleese ensonga nti omwana mumuleke akole kyayagala azonga nga kimuyisaawo. Kyankyayisizza abantu bali mu kunvuma nga tebansaasira. Oyinza ogamba nabbye, oyinza ogamba nina gwe navumye, oyinza ogamba nina ekintu ekyamaanyi ennyo kye nakoze, naye ate nga nayogedde mazima. Mu abantu abamu temumanyi the struggles we go through. Temumanyi ebintu bye tuyitamu mu bulamu obwensi. Omuntu bw'atuuka ku mbeera ng'alaba ali ku kisenge nafuna ekintu kyonna ekisobola omujjamu eyo embeera embi. Billa trust me, omuntu oyo agenda kukola buli kyetaagisa. Ne bwe bamugamba kutta muntu nti oyo omuntu mutte ayina biliyoni mu nsawo ozitwale, omuntu oyo agenda kuba akutta. Mulabye obutambi bungi nnyo. Abaana ab'obuwala nga bali mu Dubai balya pupu, bali mu kulya bbi, bamu bateeredde ku masowaani, babasibyemu emiguwa, omusulo nga gwe gukolanga amazzi. Eno waalya bbi, wanywa omusulo nga ki anoonya ssente, ayagala kubeera bulungi. Ebyo byonna ebintu muzenga mubiraba tubibalaze.
abamu ku mmwe n'ogamba nze ekyo sikisobola kikola ne wemba njagala ssente tosobola kukikola kubanga toli mu mbeera ekutuusa kwagala kikola toli mu mbeera ekutuusa okuyaayana kulaba nti nno nsobola okukola buli kimu okulaba nti mba bulungi abamu ku abo abakola ebintu ebyambiyone ebibi ennyo bye mulaba munnange baba baakoowakowadde obulamu ensinga ebatulugunyiza bakoye okulaba abaana baabwe nga bakaba bakoye okulaba bakyala baabwe nga balwadde bakoye okulaba bamaama baabwe nga tebalina sukaali yadde omunnyo ogw'okuteeka mu mmere n'agamba nze ekijja kyonna nsobola okukikola kyova olaba omuntu abeerawo n'agamba nze bwe nfuna omulimu ngenda kukola buli kimu okulaba nti neekuumira ku mulimu ebintu ebyo bisoboka mulina abantu bangi nnyo oli nga mubbi nga sente azijja mu bubbi abalala nga batemu ngasobola asooka kuyiwa musaayi gwa muntu okufuna sente abalala bakubi ba buyondo abalala balogo abalala baseze ng'ebyo bye biteeka emmere ku nsowaani z'abaana baabwe bakyala baabwe ne bamaama baabwe babe bulungi naye ate gwe akiraba olaba ng'ekibi naye akikola just for survival nti alwana kulaba nti abaako obulamu bwakyusa yadde ng'alina obulamu bwakyusa naye ate ayina abalala baakaabya amaziga ekyo kibaayo mulowooza kiva ku ki bantu kubeera nga beekyawa ne bayaayaana okukyusa obulamu y'ensonga eno kati nno ebintu bya Micho Israel nabyo bivudde abaana bamulumiriza okuba ng'ali ebisiyaga wabula abannayuganda ekintu kinene omukikomye tukimanyi nti nno kati ye ng'ombe eriko buli omu ayogera byasanze buli omu kino buli omu kiri naye ate ebiseera ebisinga abantu mubalekeemu ono Micho si gwe mulungi okusoosa omuwayiza nti ali ebisiyaga by the way abalenzi b'e Dubai bonna bagamba abaana tubagamba nti bali ebisiyaga olw'endabika yaabwe ebintu bye beekoleza oli aba yabeera mu bulamu obubi n'atuuka ekiseera n'abukyusa n'embeera nezikyuka muyige okusiimako nze shira adita nze simanyi bintu byakudda ku sayidi mbi sigimanyi nze bwe ndaba omuntu ng'akola ekintu nga kyekigenda omuyisawo naddala nga tekinkosa mba sikuyinaako buzibu era nammwe kyenjagala muleme kubeera nga muteeka abantu mu mbeera embi olw'okuba temukkiriziganya nabo kamanye ekikyolowooza mu katambi kaneeno nkwagala nnyo